Uganda zzaabu mugatali konfufu bagamba nti okutambula kulaba naji Uganda nsingaga erimu ebyewunyisa ntoko byomanyi nebyobadde tonnazuula omuzungu kyava gitume kula lya Africa. Olaba ennyange ziboka nga zeeyongerayo eyo gwe gy'otamanyi katukulage gye ziba zigenda. Oba luno tuluyite lukiiko oba ttabamiruka w'ennyange gw'ate tugambe tutya ffe abatamanyi kizireese gw'ate ffe abatategeera lulimi lwazo. Okusingira ddala mu mwezi guno zirabibwa nga zeekulomulula nga zoolekedde ebugwanjuba bw'eggwanga gye zikuŋŋaanira mu kisenyi okumpi n'akabuga k'eryantonde we zisiisira okumala ennaku eziwera. Weewaawo ng'ebiseera bino biba byakukwata nseenene era nga zigwa nnyo mu kitundu kino nga n'ennyange ziziwoomerwa naye ateera ekyokulya enseenene zikivaako ne zikuŋŋaanira awamu nga ziringa eziteesa ku bizibu ebingi ebisinze ensangi zino. Mukujja ezimu zibuukira ddala ebbanga ppanvu ng'ezikoowa ziwummulirako ku busaka obuli mu kkubo erizitwala era nga bwe zikoowolokoka ne zidda mu ddemeezi. Mwana wattu zonna we ziraga zimanyiiwo nga bwe zituuka zikkalira nga gwazirengerera ewala wali ziyita ebimuli ebyeru omu ku batuuze bye yasimba okusanyusa ab'omu maka ge. Bwe zituula mu lukiiko luno wabaawo ezituula ku busaka waggulu endala ne zituulawo wansi ne zikoteka emitwe ne ziwuliriza ayogera. Koruno ndowooza byonna si bya ddembe ate gwe ezimu zigira ne zeekandagga ne zibuuka so nga tezigenda wala zituulawo kumpi ne ziwuliriza ebiddako. Naye ate oba ng'ali azinonyeemu ki oba ye kanyama akuuma omukulembeze waazo so nga yaliba omulubaale gwe ziba zizza okulaba azibuulira ebiribeerawo. Olukiiko bwe luggwa ne zidda mu ddemenzi nga weewaawo ejjansi teribuuka nanzige wano w'omanyira nti obwedda teziri zokka zibaddeko abanywanyi obwedda abeekwese nga nabo bwe budde beeseebongolole batwalire abaana akagaati ante n'ebbanga lyeryo. Uganda yatondebwa nga gane sinyo lw'okuzaalwa. Zirina engeri gye zibuzaabuzaamu olugendo lwazo nga bwe zisitula kizibu okumanya ludda ki lwe zikutte ziweta zidda eno ate ne zikyusa nga zidda eri. Wadde ng'ebyateeseddwa tetwabitegedde olw'okuba byonna byayogeddwa mu maloboozi ameekusifu naye era twabaddewo okutuuka lwe zaasimbudde buli emu okudda gye yavudde olwo naffe ne tudda mu ddemeezi tukutuuseeko bino ebifa mu ttabamiruka waazo mwe zituula ng'omwaka gunaatera okukomekkerera. Wano ku Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo muggulire lye tutuumye Uganda zzaabu.